kakati mwami Museveni ye buli watu ko kogereria gwange rafe kya mututu sizo kumuzira ye fula wanu omusomesa ekyo kubiri ye fula malaika azo kunenya abalala bonna ebizibu byo nabyo nebiri mugwanga abinenyeza balala songa ate yeye chief executive alina nobuyinza obugamba nti gundi oyo wali autakola bulungi kamuje wonteke wono ekifo kyokuwa accountability atandika kwefula filosofa atandika kwefula nga mutunulizi olusi nwagamba nogamba nti bana Uganda mbasasira kamba nobuuza nti omukulembeza agamba kyera fabamu kyovola ba twamulabukirira ne tugamba nti tewakyali kitutwala ku mukolo ogwo kubanga mbutufu naye tagukola mbutufu bwagwo kati okugeza Presidenti yali badde tasobola kumala kwogera nga tabuulidde bannansi lwaki dole epaaluuse ku siringi sente y'abantu eweddemu amaanyi kyokka ye omufunyi w'omusaala talina musaala gweyongedde Presidenti yali badde ateekwa buteekwa okwogera ku bbula ly'emirimu eri abavubuka abaffe na magezi ki agali mu kusalwa Presidenti yali badde ateekwa buteekwa okwogera ku bbanja eddene Uganda lyebanjibwa triliyoni 94 eggwanga balitwala ab'amabanja saawa yonna eggwanga baliteeka ku nnyondo naye ekyo natakyogerako ng'alinga atakiraba Presidenti yali badde ateekwa buteekwa okusooka okwetonda nti yabuulira bannayuganda nti 2021 amafuta agali ba wano nga tusunda nga tutunda kakati tuli wano bye twalyanga amabanja nga tugamba mutuwe tunasasula neza amafuta takyalina kati kyabuulira bannayuganda ku nsonga eyo Presidenti yali badde ayogera bitongole bya gavumenti bigenda kuyimirirawo bitya nga we byaleeta wano ssente twabiwa ntono mu bajeti okusinga ze byasaba kati nga poliisi nti nolaba nti ne sente ozigula obuguzi yunifoomu z'abasirikale tetwazifuna nolaba nga prisoni nti ne tulina bajeti ng'egamba nti omulundi guno omwaka guno tetugenda kusobola wadde ogula bulangiti egi emu okwebakako omusibe kati ng'obuuza nti abasibe tugenda basuzaawa nga bagamba nti buli wetwalisibidde omusibe omu ffe tulinawo bana kugamba abantu basula bayimiridde makomera ebyo byonna byonna tabyogerako embeera y'abakozi ba gavumenti tajyogerako embeera y'abanansi tajyogerako wabula yeteeka bwetesi mubutala natandika okunyumya emboozi etaliyo bannange mmwe mutuleke tuleete omuceere gwe Tanzania kyatamanyi nti abatanzania omuceere tebagulima bo baguja mu nsi ziri ezigukola layisi ne baguteeka mu bukuti obuliko made in Tanzania ne bajja wano ne bafraudinga akatale ate ffe wano ayagala asolooza omusolo ku muceere oguva eri e Pakistan ekifo ekyotuleka naffe tuguleete butereevu wano nga tuguja eri guli ogweri bagusaako omusolo nagamba mbu ogwe Tanzania guje so nga n'abe Tanzania tebatuwa gwabwe ebintu byonna ebyo ebigenda mu maaso Presidenti yabyebalamye Presidenti najja wano n'ayogera ku kyenguzi naye ng'olaba nti nno takyogerako n'obumalirivu wabula kati akyogerako ng'egimu ku mirimu gyatera okukola kwegamba nti yogera ku kintu naye nga tolina ky'okolawo.